nyoko nabagenda kuba nyoko ye tulina okubeera ne customer nawe nkoye nayisiza bulungi kwe mwaka ku mwaka neewomereza tewali kalungi kefuna ngenda twakafuna abantu babiri weeki namba customer care yeetagisa mu buli business ate kirabika neyiba kwandoga naye nkulayirira wallahi njakukuba nkutte kana tuli mu kibuga atwale nawe tewali byakusa esaaluni nagitaddemu mashini yontumye yaji mashini yontumye yaji ensi egirabe biwabinga baana batukusalambi mulenzi okukyakyokotea ate wali ati ngezaako kukola kasi noonya mirimu mukama wange olide baleko twagula omuntu saluni yeno gwagitumagali wango testicles buttocks gundi tata chimbo wa saluni tusala abata abakulu n'abavubuka ebika byonna okutandika ku blush okukat byonna maroon obusitamina bonna tusala abaana abavubuka abalenzi n'abakadde noza naye wewewuli olinawo okwo kati ngira tukoleko tulina omuntu mbadde nyambuka wali waggulu kufuna kakulya okomewo naye nga mukama wange tusala abantu naye mbagisiimiridde mu nsonga y'ensawo mbadde siimiridde mu nsonga y'ensawo ani akusabye ensawo hape tugenda kutagenda zijja wasimanyi tumaiseriza agenda jiziowateo tetuli mukwanjula tobuziza ekikumpisiza ngenda kusala enviri ate nankumi nnya batolina kyenjo mwana amunonyi jangu yingira saaluni kirimo akasoma musirigwa omulabye adusa agenda oyimiri okwata bampaka walaba ebizinesi yawe gibakwata abantu alwempaka zenkoye naawe kuva ku maca sina gwe nasaza enviri olina mpisa zombi tanga kudde nolekanira abantu nebanoloza bana tukakkana tujule munda tugumi kati ekiddako kitegeke bantu si bakwasa kisaba ekivuga tubakwasema bamaanyi tuyole buyozi bantu bwekwata ogenda kulaba tugende muntu mukulu tusala nviri gwe tusala nviri tuzisalira wano saluni yange mukabanyeko kusala ulya bya gwe muzibukulu tusala nviri mukama wange ate omugambisa kisa towulidde byali mukudde ate nga mwenetoloola nakola saluni sebo kati nze nkuganyeko kugikola oyogedde bu nsala enviri mukama wange nkuganyeko kusala ate obuzibu bwenina owulira kati muganyeko kusala enviri ati bakasitoma sibalaba bakasitoma babuzeemu mujja kubadaba ebintu kukwata mpola mpola bakasitoma bajja kuza genda okwata ennyoko kati gwe mukulu mpupuliza bulungi mpuliriza bulungi n'obwegendereza owulya bulungi nnyo oba ndi mukamubeere mukamba ekikuyisizza wano tugenda kukusala nti badde ngenda munankaniryange mumotoka enyinze wali bagenda kuntwala munankani kakati mukama wange okutwa tetunagana tugenda soka kusala nviri zesagala kunsala indako tetenkatagenda kunsala mpuliriza gwenda kukuyisa bubi soko mpulirize tugenda kusala enviri ate kati enviri za 10 kati mugenda kunsala byampaka era kumpi ndoza bituuse byampaka sigenda kwegaana bundi nja kuyisa tugenda kusala wambalize twakola bizinesi njazikusala ekumi nnya katuuze mu ntebe awo katuuze mu ntebe ate ono bwavaako gwaddamu tuula wano tugenda kukola tolina wolaga tuula wano leeta esente 10 kumenya kati nze leeta esente mwambaza akantu yambaza
Zene sente zina muzi bate zigenda kugula nyaka nibo. Atangwa. Toya sama busalo. Angwa sente.